Mathias Mpuga Nsamba atayinza okusonyiyibwa aba National Platform awamu ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okuva olunaku olwaleero ne yeetondera bannayuganda era n'eggwanga okutwaliza wamu okusinziira ku ebyo ebibadde bigenda mu maaso n'okukolebwa mukulu Mathias Mpuga Nsamba n'okufufubbala n'agamba nedda nze sijja kwetonda nze ndi munene nze biki baganda bange mukwano gwange nyongera obbagamba olwaleero nti omukulu Mathias Mpuga Nsamba akakkanye ne yeetondera His Excellency ne yeetondera abakulembeze na buli omu abaddewo okulaba nga gwe yasobya awamu n'eggwanga Uganda. Byebyo ebigambo bya Mathias Mpuga Nsamba bibadde birungi, bibadde by'amaanyi, bibadde biwa essuubi, bibadde bikipinga munnayuganda ng'alina hope nti one time tukolaganira wamu okulaba nga tujjawo mwami Tebuhabulwa. Yes, Mathias Mpuga Nsamba tweyanzizza nnyo okwetondako naye kyetusaba nti okola ekintu ekituufu nga bw'obadde okisabirwa era nga bw'obadde olina okikola chance ekyaliwo ey'okusonyiwa era okyalina omukisa omunene His Excellency Ekeri President of Uganda okuwa chance endala kubanga naawe okimanyi bulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okyali deputy we wano mu Buganda era tannaba kujjako so wenenye ng'omuntu okola ekituufu ky'olina okukola olaba ebintu we bitaatambule bulungi gy'oli. Twongera okujjukiza n'okutegeeza nti this is Uganda for Ugandans. Tewali gwe tugenda kuttira ku liiso oyo yenna akola byakola ng'alowooza nti bannayuganda bagenda muttira ku liiso muganda wange mukwano gwange. Twongera obajjukiza n'okubategeeza tewali gwe tugenda kuttira ku liiso kubanga tumanyi bulungi nti tutambulira ddala wamu okulaba nga tutereeza eggwanga ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Tusuubira nti tujja kuba abanjawulo era eggwanga lyaffe lijja tambulira ddala bulungi nga bwe lirina okutambula era tulina okukkiriza nti His Excellency the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'ali wamu ne bannayuganda ng'atadde wamu ne bannayuganda tujja kufuna ensi ennungi gye tuneeyagaliramu era enaatuwa emirembe. Anti n'abo abadde balowooza nti b'amaanyi, abadde balowooza nti bagambwako, abadde balowooza mbu tetusobole, abadde balowooza nti Kyagulanyi Ssentamu manya ng'ali mu bibye batandise okukkiriza olw'amaanyi omukulembeze g'abalaze ate nga gatutwala mu maaso. Tweyanza nnyo His Excellency. Ababbi mmwe mugenda kiwulira anti President yabadidi mugenda kajjuka omukulembeze waffe omulonde gye mugongo obudde bukyali lwatutewa obuvunaanyizibwa n'otugamba ffe abantu twekolemu omulimu tunoonyereze ku babaka baffe nga bwe ndi omumwa nabadde ndi awo nga nfuna obubaka okuva eri bekikwatako saidi z'ebweyogerera eyo era abantu bano bantumye nkugamba obubaka buno bagambye engeri gy'otandisika weefube w'okulwana ku nguzi obulyake n'obubbi mu kibiina. Tulinamu mu Nuupu ababaka abamu nga background yaabwe mbi baaviira ddala eno nga babba abantu baali babbi ddala kitegeera ekintu ekyo mukulembeze kati nga bagamba ti engeri gye tuli mu kulwana ku babbi batambule batuviire oba balezayininge tebayinza kukkiriza bakulembeze nga bano kuddamu kwesimbawo ku kaadi ya Nuupu kubanga babbi era gye baavayo bamaze okubba okufera abantu. Kati omukyalo ono ayogerwako ye Naluyima Betty yali mu DP era yali kansala ebweyogerere omukyalo oyo naye omukyalo oyo yafera n'okubba abakyala saidi z'ebweyogerere eyo yababbira ddala ssente nga yeefudde agenda obbasakira, yeefudde agenda obbayamba, yeefudde simanyi agenda obbaterawa obubiina. Yabbira ddala abantu ssente nga n'akasente akatini akatwala okuviira ddala ku 50,000 nga mubbi. Yabba abantu. Njagala Naluyima Betty owawe wakana ebintu bino
kitegeera nja kuleeta abantu bakonfesinge era boogera amazima abantu be wabba. President Robert Kyagulanyi asobola okutegeera ebintu byo bantu mwe tubakoye muli babbi mwava gye muvudde nga maze okubba mukosezza abantu mu bitundu gye mwabeeranga. Wali kansala era wabeeranga bweyogerere awo ku Saabataka Road okuliraana Kazinga Parent School we wabeeranga mukyala gwe. Njagala oveeyo weewakane nti toli mufere tiwabba bakyala ebiseera wabeerera kansala ng'oli mu DP. Kitegeera abantu nno bakoowu, abantu baakooyeemuuko, abantu baakooye obubbi. Era omukulembeze omulonde ekikolwa kye wakoze oba ekikolwa kye oba ekintu ky'oliko ekya zero tolerance ku bubbi n'obuli bw'enguzi, abantu mulimu bagusiimidde ddala. Era mu nkola eya zero tolerance n'obuli bw'enguzi, ku buli bw'enguzi n'obubbi, abatuuze basazeewo omukyalo oyo Betty Naluyima omubbi kungwe eyava ebweyogerere nga wali kansala ng'obbya abakyala obbya abantu sente zaabwe. Kibaluma ku mutima era kibaluma nnyo okubeera nti wajja mu nuupu nga tebamanyi background yo wa bubbi era oli mubbi nakati oli mubbi nakati oli mubbi. Awo mu kuvaawo abavubuka ne bazeeyi baffe panda gaali yazzeemu bannange oba panda gaali yaddamu nga tugenda okuyingira akalulu oba nga tunaatera okuyingira akalulu. Mwai Museveni yazzeemu panda gaali bazzeemu okuwamba abavubuka. Mwai Museveni yazzeemu okuwamba abavubuka kiro bajja matumbi budde kiro batandika okuwamba abavubuka. N'olw'ensonga abavubuka wonna we muli mwebereremu, abavubuka yonna gye muli mwebereremu. Bazeeyi baffe mutandika okweberera mbagatandika okuwamba abaana bammwe. Museveni ku jjogo ly'alina tukyamubanja abantu baffe bye yasiba abo tebalabikanga nko bakibalama naye yazzeemu tutandika okuwamba. Era mu beeyogerera awo still ennaku nga 2 emabega mu kiro poliisi yasalako amaka. Bajja abapoliisi nga 30-40 ne basalako amaka kiro matumbi budde ne bajja ne baagala okukwata omuvubuka omu nga bawooza alina emisango. Abantu ne bateekawo embeera naye nga gwe walabyeko omuntu ajja okukola arrest ekiro matumbi budde essaawa 9. Arrest bagikola kiro matumbi budde essaawa 9. Abantu baba bateekako embeera ti omuntu gw'omutwala omwana gwe mutwala mwana muto talina musango oba okitegeera. Ne balyoka batandika okuwoza musimanyi alina enviiri nga zino. Era poliisi ye Uganda kati yagambye nti buli muntu alina enviiri bwe ziti alina okuzirigisitalinga. You can imagine such nonsense. So mu kulwanagana okw'amaanyi okwabaddewo ontwala poliisi ne bagisinza amaanyi era omuvubuka oyo tebaamututte oba okitegeera. N'olw'ensonga enkubiriza abazadde mwenna, nkubiriza abavubuka mwenna mutandika okwebeereramu. Ogamba ozze kola arrest ozze gikola kiro matumbi budde ekyo kimu. Ogamba gozze okukima alina emisango. Oyinza otya okuleka omuntu alina omusango n'otamutwala ddala nga alina omusango? Oyinza otya omuleka? Oba okitegeera ekintu ekyo? Arrest bagikola kiro ozze okukwata omuntu omukwata kiro matumbi budde mutandisa okukonkona amaka g'abantu, mutandisa okugenda maka g'abavubuka nga mukonkona abantu, muyoola abavubuka, mutandisa oyoola abavubuka. Panda gaali azzeemu abavubuka mwebereremu. Panda gaali azzeemu. Mwai Museveni agenda tutandika okuyoola abantu kati agenda tutandika okuyoola abavubuka. Nkiddamu abazadde mutandika okumonitalinga abaana bammwe. Mutandika omonitalinga abaana bammwe. Mwe mwaleeta ekirwadde kitumalawo. Abazeeyi mutandika omonitalinga abaana bammwe.
mwami Museveni atandise okuddamu okuyoola abaana. Poliisi ejja bajja kiro ne batandika okusiba ku baana bammwe ebisangosango bye batannabakozesa. Weewa tebagenda obatwalira abaana. Atwale omwana wo agende omukuddiza ng'amutulukunyiza bya nsusso. Bagenda batwalako abaana bammwe mukamanyiro n'ejjoogo kubanga bamanyi temulina kye mujja bakola. Ate Omunnayuganda kasita tulisimbula ekigere tumanya nti akamanyiro k'abasajja bano bwe batwala omuntu waffe tubeeko ne kye tukola. Mwami Museveni ajja kukomya okukola ebintu ebyo. Kubanga abikola ne yeefuula mbu ye tamanyi, mbu simanyi. Wamala okuwamba omuntu wammwe n'alyoka we bivaayo ennyo kasita kibeera nga alaba kimutuddemu ng'alyoka atandika. Lwaki temuŋŋamba nti waliyo abawamba? Lwaki statement ebyekisirusiru ebyekijega byavaamu ng'alinga akudaalira abantu nti gy'oli abeera wambye omuntu abeera bawamba abantu ne babatulugunya abeera tabamanyi, abeera abamanyi. Kubeera yabasindika okubikola. Okitegeera. Olw'ensonga eyo Abannayuganda mwebereremu. Wetugenda kati tuyingidde essaawa ey'ekizikiza. Tuyingidde essaawa ey'ekizikiza gye tulimu kati. Abaana bammwe abavubuka mwebereremu. Omuntu akonkonye gw'otamanya ekiro matumbi budde temuggulira bantu. Mwe mugende mubeereyo mu bibaala munywe emyenge mutamiire mukomewo saaze mwagala bagenda bayoola. Kino nkibagambye bagenda kubayoola. Ate bwe baba bayoola tebataliza nti ono weenaaleemu ono bayoola buyoozi. Kasita banga muvubuka bagenda bayoola. Kakati mu ngeri y'emu nga omukulembeze waffe omulonde bw'atute obuvunaanyizibwa n'otugamba ffe abantu twekolemu omulimu tunoonyereze ku babaka baffe. Nga bwe ndi omumwa nabadde ndi awo nga nfuna obubaka okuva eri bekikwatako saidi z'ebweyogerera eyo. Era abantu bano bantumye nkugamba obubaka buno. Bagambye engeri gy'otandisika weefube w'okulwana ku nguzi obulyake n'obubbi mu kibiina. Tulinamu mu Nuupu ababaka abamu nga background yaabwe mbi, baaviira ddala eno nga babba abantu. Baali babbi ddala. Kitegeera ekintu ekyo mukulembeze kati nga bagamba ti engeri gye tuli mu kulwana ku babbi batambule batuviire babalezayininge. Tebayinza kukkiriza bakulembeze nga bano kuddamu kwesimbawo ku kaadi ya Nuupu kubanga babbi era gye baavayo bamaze okubba okufera abantu. Kati omukyalo ono ayogerwako ye Naluyima Betty yali mu DP era yali kansala ebweyogerere omukyalo oyo. Naye omukyalo oyo yafera n'okubba abakyala saidi z'ebweyogerere eyo, yababbira ddala ssente nga yeefudde agenda obbasakira, yeefudde agenda obbayamba, yeefudde simanyi agenda obbaterawa obubiina. Yabbira ddala abantu ssente nga n'akasente akatini akatwala okuviira ddala ku 50,000 nga mubbi. Yabba abantu. Njagala Naluyima Betty owawe wakana ebintu bino kitegeera nja kuleeta abantu bakonfesinge era boogera amazima abantu be wabba.
President Robert Kyagulanyi asobola okutegeera ebintu byo bantu mwe tubakoye muli babbi mwava gye muvudde nga maze okubba mukosezza abantu mu bitundu gye mwabeeranga wali kansala era wabeeranga bweyogerere awo ku Saabataka Road okuliraana Kazinga Parent School we wabeeranga mukyala gwe njagala oveyo we wakane nti toli mufere tiwabba bakyala ebiseera wabeerera kansala ng'oli mu DP kitegeera abantu nno bakoowu abantu bakooyeemuuko abantu bakooye obubbi era omukulembeze omulonde ekikolwa kye wakoze oba ekikolwa oba ekintu ky'oliko ekya zero tolerance ku bubbi n'obuli bw'enguzi abantu omulimu bagusiimidde ddala era mu nkola eya zero tolerance n'obuli bw'enguzi ku buli bw'enguzi n'obubbi abatuuze basazeewo omukyalo oyo Betty Naluyima omubbi ku ngwe eyava ebweyogerere nga wali kansala ng'obbya abakyala obbya abantu ssente zaabwe kibaluma ku mutima era kibaluma nnyo okubeera nti wajja mu nuupu nga tebamanyi background yo wa bubbi era oli mubbi nakati oli mubbi nakati oli mubbi awo mukuvaawo abavubuka ne bazeeyi baffe panda gaali yazzeemu bannange oba panda gaali yaddamu nga tugenda okuyingira akalulu oba nga tunaatera okuyingira akalulu Mwai Museveni yazzeemu panda gaali bazzeemu okuwamba abavubuka Mwai Museveni yazzeemu okuwamba abavubuka kiro bajja matumbi budde kiro batandika okuwamba abavubuka n'olw'ensonga abavubuka wonna we muli mwebereremu abavubuka yonna gye muli mwebereremu bazeeyi baffe mutandika okweberera mbagatandika okuwamba abaana bammwe Museveni ku jjogo ly'alina tukyamubanja abantu baffe bye yasiba abantu balabika nko bakibalama naye yazzeemu tutandika okuwamba era mu beeyogerera awo still ennaku nga 2 emabega mu kiro poliisi yasalako amaka bajja abapoliisi nga 30 ne basalako amaka kiro matumbi budde ne bajja ne baagala okukwata omuvubuka omu nga bawooza alina emisango abantu ne bateekawo embeera naye nga gwe walabyeko omuntu ajja okukola arrest ekiro matumbi budde essaawa 9 arrest bagikola kiro matumbi budde essaawa 9 abantu baba bateekako embeera ti omuntu gw'omutwala omwana gwe mutwala mwana muto talina musango oba okitegeera ne balyoka batandika okuwoza musimanyi alina enviiri nga zino era poliisi ye Uganda kati yagambye nti buli muntu alina enviiri bwe ziti alina okuziregistaringa. You can imagine such nonsense. So mu kulwanagana okw'amaanyi okwabaddewo ontwala poliisi ne bagisinza amaanyi era omuvubuka oyo tebaamututte oba okitegeera n'olw'ensonga enkubiriza abazadde mwenna nkubiriza abavubuka mwenna mutandika okwebeereramu ogamba ozzekola arrest ozzegikola kiro matumbi budde ekyo kimu ogamba gozze okukima ayina emisango oyinza otya okuleka omuntu ayina omusango n'otamutwala ddala nga ayina omusango oyinza otya omuleka oba okitegeera ekintu ekyo arrest bagikola kiro ozze okukwata omuntu omukwata kiro matumbi budde mutandisa okukonkona amaka g'abantu mutandisa okugenda maka g'abavubuka nga mukonkona abantu muyoola abavubuka mutandisa oyoola abavubuka panda gaali azzeemu abavubuka mwebereremu panda gaali azzeemu Mwai Museveni agenda tutandika okuyoola abantu kati agenda tutandika okuyoola abavubuka nkiddamu abazadde mutandika okumonitalinga abaana bammwe mutandika omonitalinga abaana bammwe mwe mwaleeta ekirwadde ekitumalawo abazeeyi mutandika omonitalinga abaana bammwe Mwami Museveni atandise okuddamu okuyoola abaana poliisi ejja bajja kiro ne batandika okusiba ku baana bammwe ebisangosango bye batannabakozesa weewa tebagenda obatwalira abaana
atwale omwana wo agende omukuddiza ng'amutulukunyiza bya nsusso. Bagenda batwalako abaana bammwe mukamanyiro n'ejjoogo kubanga bamanyi temulina kye mujja bakola. Ate Omunnayuganda kasita tulisimbula ekigere tumanya nti akamanyiro k'abasajja bano bwe batwala omuntu waffe tubeeko ne kye tukola. Mwene Museveni ajja kukomya okukola ebintu ebyo. Kubanga abikola ne yeefuula mbu ye tamanyi, mbu simanyi. Wamala okuwamba omuntu wammwe n'alyoka webivaayo ennyo kasita kibeera nga alaba kimutuddemu ng'alyoka atandika lwaki temuŋŋamba nti waliyo abawamba, lwaki statement ebyekisirusiru ebyekijega byavaamu ng'alinga akudaalira abantu nti gy'oli abeera awambye omuntu abeera bawamba abantu ne babatulugunya abeera tabamanyi, abeera abamanyi kubeera yabasindika okubikola. Okitegeera n'olw'ensonga eyo Abannayuganda mwebereremu. Wetugenda kati tuyingidde essaawa ey'ekizikiza. Gye tulimu kati. Abaana bammwe abavubuka mwebereremu. Omuntu akonkonye gw'otamanya ekiro matumbi budde temuggulira bantu. Mwe mugende mubeereyo mu bibaala munywe emmenge mutamiire mukomewo saaze mwagala bagenda bayoola. Kino nkibagambye bagenda kubayoola. Ate bwe baba bayoola tebataliza nti ono weenaaleemu ono bayoola buyoozi. Kasita banga muvubuka bagenda bayoola. Chokamu abantu bakyusize ku bino bategere nti nno ebbira balabeko just katsine ne kakati lwaki Embeera y'eyo omukulu Mathias Mpuga Nsamba akyalina chansi ey'okusonyiyibwa singa akolera ddala ekyo ekikulu abakulembeze kye bamusaba era kyalina okukola ng'omukulembeze ow'embavu, ng'omukulembeze ayagala eggwanga nanga omutunudde Uganda gy'ayagala etambule ng'egenda mu maaso ng'emuwa ekitiibwa Mukama waffe. Wuliriza ekyo abakulembeze kye bakusaba, kye bakugambye, tutambulire wamu naffe twagala okutambula nnyo n'abakulembeze ab'ensa abagala eggwanga lyaffe litambulire ddala wamu era nga tutambulira ku miramwa gyennyini gy'eggwanga.